kwa muko kila muga mkuto kwa gana lifestyle zesa lina sifu ndile mtema hadi weekendo era tubadde nesonga enjawulo basajja mivule babadde atempozi yavayo kutaji kwa kwenu nabanga tubulira engeri gye yafunamu omanyi omusajja ono kuva uyava ku ludda oluvuganya gavumenti okuva uyava gye yali akola mawulire nayingira NUP nava mu NUP mu wiki bbiri nayolekera NRM oba nayolekera okuwagira gavumenti ate nga musajja avuganya gavumenti obulamu bwe bwonna bingi nnyo byamwogerwako obusente bwe bwamututte musajja mukulu alowooza ku busente ne bumukyusa naye bira bingi nnyo ebigambo ebyayogerwa naye nozobolya mukubaddamu n'abalaga nti si busente bwe bwakoze ki bwantutte kuba nze ndi musajja mugagga nakola dda sente nnina temulina busente sente mwebuza kundowoozesa nti bwe bwantwala omuze obuyinza okunkyusa ono yavaayo n'alaga obugagga bwe gye buvudde ne gye busibuse n'alaga yalunda ezali kakapa mbwa n'alunda embwa n'azitunda n'agula ente n'azitunda n'agula kati alina biraalo actually baayongera okumusosonkeza kubanga mwakati awo wajjawo omusajja agamba nti eno faamu mivule gyayogerako basajja mivule si ye yange abalimba n'akomawo era n'atulaga ebipya n'agamba kakati oyo mulalu era tategeera byakola ki byayogera mu mbeera eyo n'avaayo n'agamba nti n'enju gyasulamu ya bukadde lunaana era nayo nga ajja gibalaga musajja basajja mivule ebiseera ebisinga abantu nga bano emyaka gyalimu basajja tubeebuuzaako naddala mu sekitene y'amawulire abeebuuzibwako actually ate era ebyokulabirako eri abantu bangi mu kaseera kano ali mu kulaga omuntu engeri gy'ayinza okufunamu ensimbi mu kaseera kano ku myaka gye ekitali kibi waliwo wano twali twogera nno ngamba ye lwaki bulijjo kale si byatugamba ngamba ekyo naawe ojja kinziramu ku mpewo kakati n'ekirala nti mu kaseera kano lwaki akolera ku pressure y'abantu nti abantu kibamubanja kyakola so nga ate oli buli kintu yali akikola ku ki ku pesi ye lwaki essaawa eno alina pressure y'abantu kandi abantu nga bebamuyigga ya setting up baze ziri waggulu kati bagenda kozesa wansi bagamba sente ze zimukyusiza ddalabaze ki eziri waggulu kasera go bugaga bo bwende kuba miba na muri tunye kifara nje tunya bulungi sente wo kitegera kumusajja yaraga ebintu maybe yota sulira kali ya trying best ko kuba nga bazi bazi teka wansi na ye chichi agani ni so kada musajja samu kizati mugaga yadala bika mukatambi amano ge bada ina sigala baga muganda wa ama mabala gatia excited ya funi kuwa mu kamera kola bichi ajiyo senta abalabala akaga dabizi nga wewe ati chikali ya mkuu asiza mkuu singa ya kole interview na pia mimi sake zati ya ana sanyo abaye mugaga na yeye mtegele yangi yakole kidenga mwavu eh ndali kidenga tena senta bakaga tuba behaving nga wewe ati siri mugaga refe chate sikana ka bagaga wosh tegele chi shule meso mugaga Are gamba bya mya munyu yera bwo ndabu ndi mujyo cha. Wa gabi ya bya. Wo chite kwa kumagize. Wa gabi ya salada anage na mujya naba byasaba. Siwe kiri sebo. Eh. So so wa basa wa tu bagena. Eh nga bena ibakola muziki da nabiche. So so kwa no mugaga. Kati ye chembo abu kozi chibage mitawanda ni ninyo musajja mukwano gwange. Futu musajja asinge bizime mu akisoba mita masembe. Sembe tugamba yaba tuba musembe ni masaka. Atandika mutunzi wa nyanya zo kumidala. Wosh tegeera nga venda era abantu omuka bamuwako obujulizi abakulu mu myaka bagamba yali venda nga tunanyaali aina kaina ttaano mu wakisa wosh tegeera sibiseera ebimu lwakubadde nti babadde antodi stories between kaina nenyaanya waliwo ekirawo makati kyatajja kugamba nemivule so yembwa esobola nga esoboka but between yembwa ne bukadde olunaana wo antodi story gy'otamanyi Wochi tegeta nachabukawo. Bade use banze munyo. Bade ajene minabitu. Chobane katuma yasika pa, limo pale mwa bakatuma sports center. Nawe gende omuseke wogo nakula katuma. Bade wante bose bade osigire bulungi. Tunakula nyanya ne lewola, ne kwewola kubuka, na uza manyanya ateze za kula chi. Checho la iloku gamu usi bamu nokubanga dute zali na nunji wochi ali kwebi. Wochi tegeta ne chikolo cha byonda. Kandi omwe bakoje atandi. Chai ne yade. Kwa jina wako kubira wano. Naje watandi kila. Yotagana kuogera. Chai ne yabade bakatambi simu gaga. Ngimagoma tofu. Na mimi kule adala jaraze mbwaze. Jamani Shepherd.
Nikofa mjiwa iba gamba deo ba mkwa ati leo, nadeo na kwa yu interview wa njini nikofa. Watch tegea. So na disproving everyone. Tifamu njikulachi. Njoninga. So joku vanga sente za zina na gambi, na chigamba. Awata mbeta za address. Magizika ni gambe imidida. Omuku boye mfuku kawa kone ya genze kawempe sauzi. Bashiru. Stoe yu nanji majiburu onji. Mvoice of Africa paka wali. Na ya magizi gaba daina kurunda kia muwa. Na hizo mingi za pami itinga tatege denti magizi ge. Mvoice tegea. So yisele mwendo gama waa ya zija wa. Mutamba wali mitwe jawe. Mvoice tegea. That's why mutalikia kumokola. Musara kwe gumu. Yoga mnugu wa yoko wana hiya kwa dapoti ya mwenga. Waa ya ika ya loka. Kuna kuna kule wanyo kaya na kwa yasisi inkana. Wachitake, kuna kule wanyo kaba jula. No, kwa kuna kule, kuna kule tumapa kumulimu ina dadayo. Mibi na yasisi inkana kamisho, na wako cha mkoleda. Kwa nusaja yika ino mtugwe ya loka. So, mitu mimi ni mobi, you never understand. Kwa zi, chami ya mfulewe chini ya mungu kubanga. Ada mutawo na wana wato. Mwe wachi kupe chini kwa Facebook, wata yugana nizi new AA. Osanka mando wakulu kwa wako mentinga. Ningabu no chichi agara kusuchu. Chuzo chenari chembandegeza kuhuza. Nti, luachi abira kupresha. E haba ntubatari na kuwabudu. Baba ino kusomesa kusomesa. Nekati, akwira kupresha ya abu. Kula chino kanchikoli. Kula chino kanchikoli. So ngate, biyari musibi vino kubawa mukasa. Nia, chitupa hiki tiguali ya nopa provinga. Zini na wala wakulu. Zini nechi ya oche nzikiliza mu. Mio administration yu tupasumesa vingi. Uini waba wako ni mbaninga magezi kakua matofu. Mituwala magizi wakubi ya kulima. Na hiyo unanda mchangi za haka wata kwa tayari nili zubi ya chano nyasete musizi mubuzi. Msoja wakusu msa how to get money. Kwe. Na hiyo chani ya kwa hata niko kuzi. Ushiteki ya kati. Unogumio. Wajakuta mchangi za haka wata na yese nitecha mubuzi musatu manasi. Kwe taking ya magizi guli kwa kusu mesa. Mbapasta wali mengeji wafuna musente. Nima balibi gambe bitufu kwa zima matofu. Naso the same loko inaipuli za mjingu. Nimanyati mbuzi jiteke kutu ya jitamu. Ne ya teyo soji kwa zisano fuka chofuzi. So sometimes, gina kuli cha kulimba. Kakache vila kwa chitofu. So kati mivule wali, viva ntuwa ni media, batu meduwa jineshoni ya social media. So they have to change. Yusha kwa simule nya. Bosili kabote, ati mama jakusu kako. So jambo wa disclosing. Wa museve ni ya kumuna ya nanuko ya vibuzo. Mbia ya nukula, ziwa ini box mbana za musindikia. Kuchima mafasiti zeni adamu wa bandu. Zini what about masaja mivule, from a purpose could be. Okay. Ya basaja mifule awi keno na hii mbuli yao ndoza mjakuwa mungu wa nyore. Saja wa social media mjata vako ya mjakuwa mbuli. Na hii katumukumia mwebali kuwanga mungu.